la kusonga ya mugambemo mikono chenino Kulokutana unga nya Oktoba kwe kusabwa kwa Independence Night 2022 okutegekedwa ku Canaan Land makama tongole age kanisa ya House of Prayer Ministries International. Omusumba Aloysius Bugingo ayanjudde entegeka y'okusaba ku Lwokutaano ng'ekituuti bakitandiseeko era ekkanisa ekyetaaga obugabirizibwo ng'abantu leero bawaddeyo okuwagira okusaba kuno. Kama abawa omukisa mu nzizizaamu amanyi n'olukuŋŋaana lwakuggwa mirembe mu linnya lya Yesu. Enteekateeka zigenda kubeera za njawulo era bw'oba otunulako emmanga eri mu abali mu ttente namwe abali eri emmanga oba osobola okulengera tekibangawo ng'olukuŋŋaana lwakutaano ekituuti nekibanga kyatandise kuzimbibwa yesterday. Ebituuti tubizimbira ennaku ssatu ku nnya, naye kino kigenda kuba kya njawulo. Twagala kuwa Katonda ekisinga obulungi nga tuzze ku Canaan Land omulundi ogusooka okufunirawo independensi yaffe. Awabudde abantu bye balina okuba nabyo mu kusaba nga bye byangungu kuba baba bazze kwegayirira Mukama ebyabwe bibaddire ate nga byekubisizaamu. Weegendereze nnyo, tojja na mpiso tonna ky'ogenda kutunga. Obulabiramu bw'abakazi bwe mutera okujja nabwo bw'ebibajjo ne bulemera ku security. Temubutuleetera wano, tulina toilets ennungi zirimu endabirwamu ennene, ojja kwekebera ne bw'oba oyagala kwekebera mulamba. Totuleetera bupapajjo bwa ndabirwamu. Bw'obanga ojja tukwegayirire tweyambalanga tweyakakondo. Tetuli mu fashion show. Yambala fulati, nyambe ebigambo bino bingabire omukazi akuliraanye. Abasajja tutera okujja obulungi. Musajja olaba ayingira tena nsawo z'aleese. Taina bukondo, teyetaaga ndabirwamu, ffe tweraba kyaggwa. Omusumba Bugingo atangaziza abakkiriza ku ky'okusabira naddala abaana abazadde be bategekedde obulamu ate bo ne badda ku biragalalagala nga byonna byakusabirwa bisumululwe. Obulamu bwa famire buddewo. Families are breaking. Parents are killing each other. Waliwo omwoyo omubi ogwalumba family. Abatafudde era nabo balinamu alinga afudde. Bw'oba otambuddeko mu Kampala muno n'ebibuga ebitwetolodde, rehabilitation centers zeeyongedde. Sente za rehab zisinga eza tuition. Kubanga tuition tosasula buli mwezi. Rehab osasula buli mwezi okuva ku bukadde bubiri n'ekirundi okudda waggulu. Abaana abaliyo baana b'abantu. Now you can imagine. Ani oyo alina obusobozi obusasula obukadde bubiri n'ekitundu. Abaana bali mu njaga enkambwe ennyo. Abamu kubakkiriza ababadde ku ttaka ettukuvu erya Canaan abawaguza ne bakola bawadde obujulizi ku Katonda byabatuusizzaako. The message you were giving on the independence, it was touchy, and I felt that I should come and speak to you personally on the challenges that befell me. Okay. I have a lot to claim and to reclaim. Glory be to God. Okay. May God bless everyone that has already supported Shine. May God really bless you, our people who have loved us for these 10 years. We are so grateful, our people all that are always there, that always call us. Kati nali ndi awo, ninsaba ninamba Katonda wa Bugingo nyamba. Nyamba mvyo, ngenda kulinanga kibaba kize kisatoka, nikingamba yara, puti santa, go, nintendereze sara yo. Omusumba Bugingo tasanyukidde abatunda bannayuganda mu Buddo nga bo batunuulidde byanfuna so si bulamu bw'abantu bano ate ne bagattako kubatiisatiisa. Bannayuganda abamu si bonna, eggulu lijja batawaanya nnyo. Akutunda gy'olaze
atena weno leta yoku sendi. Na atuwala abana be mu international, nebanywe njaga. Sente ye chibite ina mukisa. Ofubanga nyongo ofuna sente, ukakasengo ofunye sente ze mireme. Ebintu ebimumbire kabule sinengambo wangi. Sirika tuna sija kuyingi na mubuli chintu. Na yenye naba na abampere za marobozi. Agaba abatunde ringa ate baba jeko sente. Nga baba banabeno nga bali too arrogant. Nga avumo omwana aliye namu gamba katuwa bado gamba kanyoko kajeka no nechi wano. Uyuza no kufira yo. Gwe tuwe simbe mu. Yes. Ate chisingo kurumanti abantu abo bebatyo. Abatunda banna Uganda ebweru. Atebe kwese muchachi. Musanga wanise mikona asinza no ganti amutu kilifono. Nenga asubuda bantu. Okusaba obulamu na magezi. Biebi kulembera mukusaba kwa Independence Night. Mkumi biri abiri mwena. Elanga kuno kwe kusoso kutegekebwa kutaketo kuveri kanani. Okubula ko ena kunya. Chiteke mplani muna kusabiro lukungana runo. Katonda sumulamaka. Katonda sumulebi enfuna. Katonda sumulobu lamu abantu bawone. Bia Ora Gabdiel, Salt TV, Omunya.